Ebipya byongedde okuzuuka ku Pastor Herbert Ssebunnya gwe bayokera mu motoka ey'ekika kya Benz namba UAL Note 75 Gikulubaga Road ku lwokuna lwa wiiki ewedde. Ate bwebanga yakwata muliro nga si ye yali avuga, Herbert was strong. Tasobola kujira emmotoka tasobola sirira kuggwawo nga mwali mulamu n'atalwana gifuluma. Ono abadde musumba mu kkanisa ye Namasuwa ng'olunaku olwaleero basumba banne bwe babadde bakola ogw'okusumba endiga mu kkanisa z'omu Kampala abamu badde ku lusegere boogedde ebyaliwo nga tannattibwa. Tubadde tusinkana naye kusinga tukwataganye nnyo naye tubadde tusinkana amawanga ag'enjawulo naye omwaka kufiira ddala mu December nga tuva okwanjula e Masaka. Tubadde tubeera naye tutambula n'ebitundu eby'enjawulo. Mu kiseera kino Abooluganda lwa Ssebunnya bakumi olumbe mu lugya lwa jjajjaawe Mangadale na Namyale Namasuba nga bali mu mirango olw'omuntu waabwe okufa mu ngeri gye bakyewuunya kuba yandibanga yatibwa mu kifo ekirala. Oluvannyuma baamutta ne bamwokera mu mmotoka ye ku Lubaga Road. Ate n'entebe Herbert kwe yasiririra eri bent baali bagiseetula azifa omuntu yeesigamye mabega. Which means either yali afudde oba nga azirise nga tasobola kubalansinga kutuula upright. Kye ndowooza bamutira somewhere else, kati ekyokwokya emmotoka it was just a cover up of something. Pastor Henry Ssemwanga ng'emirimu gy'agikolera mu makanisa ag'enjawulo ategeeza Bukedde TV nti mu kiseera kino bakyasobeddweka ne mu kibira olw'engeri musumba munnaabwe gye yattibwamu n'asaba poliisi ekole okunoonyereza okw'amangu okuzuula abamuse bavunaanibwe. Ensonga enkulu kyennyinza okugamba nti okujjako nga tugenze mu print out ne tufuna amasimu ne tumanya abakya yakoma ddibaani be yayogera nabo abaamukubira essimu na buli ne statement ezaakoleddwa. Tumanyi kirala kibaddewo. Olunaku lw'eggulo Abooluganda lwa Ssebunnya nga bakulembeddwamu kojjaawe bagenze ku ddwaliro emulaga okuggibwako omusaayi bakebere endagabutonde okuzuula oba nga ye muntu waabwe kuba yafuukira ddala bisirinza. Mu kiseera kino Abooluganda balinze binaava mu musaayi nga bwe basaba ab'obuyinza okunoonyereza ku bantu abatta bannaabwe nga babalanga obwemage. Naye nze nsaba ekintu kimu, gavumenti etuyambe enoonyereze enfa ya Herbert gye yafudde kuba abantu bajja kufa mu nfa bw'ekyo. Bo abakungubazi abasangiddwa mu lumbe naddala Abooluganda balaze ennaku olw'omuntu waabwe ono kuba kwe babadde beesigamye. Jusa ye mutugamba omwesimbu abadde omwetowaze nga buli kimu kye tumugamba tugeza kukikola gye okukikola mu bwetowaze bwe. Era tufiiddwa nnyo omuntu w'omugaso. Ku lwokuna lwa wiiki ewedde mu mawulire gaffe ag'omutuntu twakulaga eggulire ery'emmotoka eyayokebwa ku Lubaga Road nga poliisi etebereza nti kali kabenje nga yalimu abantu babiri omunadduka. Gye tutanawo kuzuula oba omuntu abadde atamidde oli n'alwana nga alogezaako okulwana okufuluma mmotoka. Sarah Mwonge Kisakye yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV1.